Kulira matufu gegano kunsonga zo mukyalo oyo eyalabikidde mu katambi nga tulugunyizibwa omuwalabu. Waliwo abagenda batambuza amawulire nti omukyalo oyo yattiddwa nga bwatulugunyizibwa mu vidiyo eyo nti yattiddwa ku ofiisi. Ensonga eyo si ntuufu, omukyalo oyo gyali mulamu era ensonga ze tubadde tuzifollowing okuva lwe zaatandika. Vidiyo eyo gye mulaba etambula teyali kodingibwa leero oba jjo. Etuteka akaseera nga weeri era ensonga ze zibadde zimanyiddwa ng'olabika wakazitegeera butegeezi. Omukyalo n'ensonga ze zifaanaganako n'ensonga z'abakyala bali abaali ku kampani gye twalaajanira ennyo gavumenti okususpendinga gye bayita Aflac eyali mu ggwanga lya Saudi Arabia. Kantwale mukisa guno kwebaza embasa ya Uganda nti abantu abo abaatulugunyizibwa ku ofiisi ya Aflac baddizibwa wano n'abo abaali mu tulugunyizi lyeryo abeenyigiramu okutulugunya bannayuganda ne basibibwa ne kampani neggalibwawo. Mwebale nnyo olw'omulimu omulungi, akoze kirungi tumwogerako. N'olwaleero embasa ya Uganda bwensabe situkiremu kubanga bangambye ensonda zange neekusifu zindaga nti mwabaddeko mu kifo ekyo awaali kodingibwa ka vidiyo kano era n'abakulu ba kampani eyo ne bakwatibwa ne baggalibwa. Tusaba nga bwe kyakolebwa ku Aflac, omunayuganda yali atulugunya bannayuganda banne wamu n'abawalabu ne bakwatibwa ne basibibwa n'abannayuganda abaaliwo nga batulugunyizibwa ne baddizibwa eka bwe guba gubeera ne ku mulundi guno. Twetaaga justice eri omunayuganda oyo yalabikidde mu katambi ng'atulugunyizibwa. Tusaba embasa ya Uganda nga bwe nategeddeko nti mwatuuseeko mu kifo kino. Ensonda zange neekusifu zindaga nti mwabaddewo awaali kodingiddwa vidiyo eno. Tusaba muveeyo mugambe abantu kiki ekyaleeteddwa omunayuganda ono okutulugunyizibwa era mutubuulire ebintu bino biggwa bitya. Nkitegeddeko nti abakulu mu woofiisi eno baabakutte ne babasiba era ne kampani olwaleero eri ku muggalo. Naye tusaba embasa ya Uganda nga bwe yatuuse mu kintu kino ng'era bwe yategedde awaali kodingiddwa akatambi kano neetuukawo, tusaba mutunnyonnyole ensonga zino ziggwa zitya. Omunayuganda tayinza kutulugunyizibwa kutuuka ku ssebyo mu nsi erimu amateeka. Olwaleero tetugenda kusirika era ndi wano kubagamba nti omukyalo ono gy'ali mulamu assa bulungi. Nategeddeko nti ensonga zino ziri mu kkooti n'abakulu baabakutte era n'embase yatuuseewo. Ensonda zange nnwekusifu zindaga yatuuseewo mu kifo n'abakulu ne babakwata. Kati akinyiga kyonna tugenda kukizza ku embase etubuulire ensonga zino zimalirizibwa zitya. Twagala report. So ndi wano okubagamba bannayuganda mwenna nti omuwala ono gy'ali mulamu ebibungeesebwa nti yafudde byakubaddisa.